Minister Jesse Muyinga sokedde ku muzikiti okuli ogw'ennambi n'etakuba gy'asaalidde nga banabawadde kilo z'omuceere 10 n'eza sukaali 5. Oluvannyuma agenze ku ssomero lya Nambi Umeya gy'aweeredde essomero lino eminwe gy'amabaati 8, obusawo bwa sementi 10 n'ensimbi akakadde kalamba biyambeko mu kuzimba ekizimbe mwe banaasomesereza abayizi abasiraamu essomo ly'Oluwalabu n'okubangula mu kitabo kya Kolaani. Yasin wal Qur'an al Hakim innaka la min al mursalin. Asabye abazadde okufaayo ennyo ku baana nga babalambika mu ddiini nga wano ensi lwenna esobola okubaganyulwamu. Mu kisiibo tuddire nnyo, tuddize nnyo abanaku, abantu balina obwetaavu. Abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okubadde ne disitulikiti Kadhi Weruweru Haji Sheikh Mugalu bamusiimye olw'enkulaakulana gy'aleeta mu kitundu kyabwe n'okutumbula ebyobulamu ng'ayita mu kwongera eddagala mu malwaliro. Abatuuze bamukulembeddemu okugenda okutongoza oluguudo lwa Kaliro Kakoola olulimu omwala okuzingamya ebyentambula mu kitundu ekyo. Minisita Muyingo n'omuwandiisi wa minisitule y'ebyentambula Mulani Mukiibi bakubirizza abatuuze okulabirira enguudo ezigenda okukolebwa nga bayita mu nkola eya bulungi bwansi zisobole okuwangaala. Ndi Agnes Bulega ku Lwabukedde TV eba munanika.